tujja kubanjirira omulundi omulala. Sebo gori gero mu magye. Nega nuge magye go aba civilians. Bano bo bajja kuwummuza emmundu paka mu State House. Ekyo tukisabira olunaku lugenda kukya tubeere kololo nga gwe olayira nga pulezidenti azuuza. Tusabira n'abantu bonna abali wano bakwagaliza buli kirungi Katonda nabo omukisa. Ssebo genda ekirala yunivasite ze wayitamu zonna zisandifasi ziproduce ze bapurezidenti bwe gwe tulinze.